Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusiza kuba kika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Tusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera nga ozuukusa amazima gakutuddemu. Tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano. Nsaba tukole ekikkowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kukolera ggulu, naye ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira amazima go gasobole okubeera nga gakufuula w'eddembe, ng'otegeera nti obulongo bwo butudde mu ggulu, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Omwagalwa, tewaliiwo kifo kirungi kusinga ekyo ky'olimu, ate nga yeggwe nze naawe abalina okukifuula ekirungi. Omwagalwa, zuula obwakatonda bwo nga onoonya Katonda munda yo, si wabweru wo. Abagalwa, abasinga ku Baganda tetwawula wakati w'abaduumizi b'amagye g'amayembe na ne na ne kye tuyita amayembe aga bulijjo. Be tusinga okumanya bonna baduumizi. Mu Lunyangibe kye bayita archangels. Archangel abeera muduumizi w'ekiwayi ky'amayembe, oba mukitegera? Then amayembe ge tuyita ba angels, then be baduumirwa ba archangels. Mukitegera? So ekintu ekyo mu Buganda tetukirina oba tetwakimanya, naye bwe kityo bwe kirina okubeera. So ebbaluwa ey'olwaleero yakuva eri abaduumizi ab'amayembe agawamu. Ekirala, natandise okubeera nga mpa nteekayo obujulizi eri abantu ab'enjawulo ku lugendo lwe bayiseemu. Kino kisobole okubeera nga kizzaamu amaanyi abaakatandika. So mwenna abalina obujulizi, nsaba mu recordinge. Abatasobola kubeera nga mu accessinga essimu yange, genda ku Messenger onoonye omulongo Wasswa Walakira, ojja kumpeereza message. Tusobola tujja kwogera osobole okubeera nga oweereza obubaka bwo buno mbuteekeyo era tubutambuze eri abantu abalala basobole okubeera nga nabo bategeera nti ebintu bye tulimu si byakuzannya. Genze azze awa obujulizi ku ebyo byonna byemba mpisa byenze mpitamu, naye kyandibadde kirungi nammwe kennyini muveeyo bambi muwe obujulizi. Kibeera kiyamba nnyo omuntu alowooza nti byakuzannya, omuntu alowooza nti nno bya jangu tusekemu, azuukuka n'antegeera nti e bya ddala. So obujulizi buno tubwetaaga nnyo nnyini ddala. Newotateekamu mannya, siina mutawaana. Ekikulu kasita obeera nga oyogedde biki bye wayitamu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, okwagala kwa Katonda eri abantu tekulina kkomo, era nga tewaliiwo abuze, era tewaliiwo yenna yeerabiddwa mu biro bino eby'oluvannyuma. Abaagalwa, buli bulamu bwonna buweebwa ekitiibwa era nga bwagalwa. Mukitegera abaagalwa? Abamu ku bantu tebawa kitiibwa mazima gano. Mu kifo ky'okubeera nga batambulira mu bumu wamu ne Katonda era ne basaba okuluŋŋamizibwa eri Katonda abatuddemu, abasinga ku bangi bagaana ekirowoozo kino. Omwagalwa, weebuuze ekibuuzo kino wammanga. Oyagala okufuuka mukama w'obulamu bwo osobole okubeera nga oyitibwa omukama nga muganda wammwe Yesu oba Muhammadi oba abalala bonna be bayita abakama? Abaagalwa, eryo ly'ekkubo. Mukwano, amazima tewaliwo muntu yenna asobola kufuuka mukama w'obulamu bwe nga ye. Tukiddamu, tewaliwo kitonde kyonna oba muntu yenna asobola kufuuka mukama w'obulamu bwe ng'ali yekka. Abaagalwa, okufuuka mukama w'obulamu bwo kituukibwako ng'oli ne Katonda. Mukitegera? Yemmwe mulinnya mu mubiri ogw'obwa ssekiriba kya ttaka, era yemmwe mutambula olugendo olwo. Mu ngeri eno musobole okubeera nga muzuula amaanyi n'amayengo ago ge mulina okubeera nga gajja eri obulamu bwammwe. Naye nga newankubadde mutambula mu lugendo olwo, buli kiseera mubeera ne Katonda. Abaagalwa, tewaliiwo muntu yenna yali amalirizza ebigezo eby'okufuuka mukama w'obulamu bwe ng'ali yekka oba n'ayimusibwa mu ggulu ng'akozesa amaanyi ge gokka. Taliyo. Tewaliyo. Ekisinga mu byonna kwe kulaakulana kwammwe okw'emwoyo kwetaagisa okuluŋŋamizibwa n'okubeerawo kwa Katonda mu bulamu bwo. Mu ngeri eno weebuuze, okubeera mukama w'obulamu bwo kye ki? Mwagalwa, okubeera mukama w'obulamu bwo kwe kubeera nga weetegeera ne wekkiriza omulimu gwo n'omuzannyo gw'olina okubeera nga ozannya mu lulubaale lw'obutonzi bw'omuzannyo gw'obutonzi. Omukama owa ddala afuna okutegeera n'okumanya. Omukama owa ddala amanya. Omukama owa ddala akkiriza ekyo ky'ali. Omukama owa ddala yeggulirawo entegeera ye Katonda asobole okubeera ng'agiyingiramu. Okitegeera omwagalwa? Katonda akutuddemu gozze nga tomuwa budde. Mu ngeri eno obeera wezzaamu amaanyi gwe kennyini okubeera nga oyingira mu ndagaano wamu ne Katonda wo. Kiba kitegeeza nti oba otambulira bumu wamu ne Katonda era n'osobola okubeera nga wejjamu omulimu ogw'okubeera nga olwana wekka. Entegeera y'omwana w'omuntu efuna amakungula mu kadde kano ke mulimu. Ebintu ebibadde amazima emabega mu kadde kano mutandise okubeera nga mubigaana. Abaagalwa, omwoyo ogw'obumu gutandise okubeera nga gukulaakulana. Omwoyo gw'omwana w'omuntu okubeera ng'abeera bumu ne Katonda gutandise okubeera nga gukula mu nsi yammwe. Bantu bangi mu kadde kano batandise okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ku kino. Mukitegeera baagalwa? Bangi bangi batandise okubeera nga bategeera nti tebeetaaga kubeera nga baŋŋanga embeera gye badde baŋŋanga mu bulamu bwabwe. Kye beetaaga kwe kubeera nga bakulaakulanya ensi yaabwe ey'omwoyo nga tebayise mu bulumi. Abaagalwa, okukula kuno okw'omwoyo kugenda mu maaso eri abantu abasinga obungi mu kadde kano. Enzikiriza ezo ezaawundanga obulamu bwammwe obw'emabega, abaagalwa, kati mutandise okubeera nga muzibuusabuusa abamu n'okuzeggyamu. Mukitegeera baagalwa? Ku nnamuziga y'abantu bonna, okufuna obukama ng'omuntu ng'oli ku sseŋŋendo na ttimba, oyina okukkiriza n'otegeera nti oli bumu wamu ne Katonda mu bulamu bwo. Era kye kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku lwaki oli mulamu, ekiruubirirwa kyo eky'obulamu, ne kye wajja okusobola okubeera ng'otuukiriza mu bulamu. Mukitegeera baagalwa? Okwawukana ne Katonda kiba kitegeeza nti oba okirinnye ku nfeete n'osobola okubeera nga okulaakulana mu lugendo lwo. Mukitegera? W'obeera ng'olina ebirowoozo nti yeggwe yeggwe abadde afuga obulamu bwo, omwagalwa, oli mukyamu. W'obeera ng'olina ebirowoozo nti gwe yekka abadde omutonzi era omuwanzi w'obulamu bwo, omwagalwa, oli mukyamu. W'obeera ng'obadde olina ebirowoozo nti ebyo byonna by'obadde otonda obadde obitonda ku bubwo mu maanyi go wekka, omwagalwa, ekyo tekisemberangangako na mazima go. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiyita mu Katonda. Buli kintu kyonna kiva eri Katonda era nga kirina ensibuko okuva eri Katonda. Kati abamu ndowooza mutandika okwebuuza nti ate Katonda atonda etya? Kubanga Katonda atudde mu budongo, atudde mu kizikiza ne mu kitangaala, kati ye gw'alondawo. Okuwambaatira amazima gano kitegeeza nti oba okkirizza ne weggyamu ebyo byonna, ne weggyamu ebyo byonna by'obadde osuubira mu bulamu bwo, ebyo ebibadde bikuzza mu kubeera nga buli kiseera owankawanka n'owaayo ebulamu bwo eri omutonzi akutuddemu n'asobola okubeera nga akulabirira. Mukitegere abagalwa? Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga obeera bumu wamu n'entegeera eyo eso erina obusobozi bwonna. Ogwo mulimu gulekere Katonda akutuddemu. Kitegera? Ky'olina okukola kwe kubeera nga odda munda n'okkiriza ekyo era n'okkiriza Katonda alabirire buli kintu kyonna mu bulamu bwo. Okuviira ddala ku mayengo go ago agakuyamba okusobola okubeera nga ofuna entegeera oba enkolagana bumu wamu ne Katonda ku mutendera kw'aba atudde. Abaagalwa, eri Katonda tewaliyo kizibu kinene oba kitono. Katonda atunuulira buli kintu kyonna mu kkubo lye limu. Amakubo ge gawambaatira abo, gawambaatira era ne gayingira ebyo byonna bye weetaaga. Mukitegera? Katonda si mukwano gwo yekka, naye Katonda ali bumu wamu naawe okubeera ng'okola kyonna kye weetaaga. Mukitegera? Nga tonnaba kubeera ng'okola kintu kyonna, omwagalwa, Katonda avaayo n'asobola okubeera nga aggyayo emikono gye n'akuwambaatira. Abaagalwa, mu ngeri eno weebuuze nti osobola okubeera nga ofuna okuluŋŋamizibwa okuviira ddala eri Katonda. Omwagalwa, kisoboka kubanga buno busika bwo. Naye weebuuze, obusika buno wabwerabira? Ye kituufu wabwerabira, era y'ensonga lwaki tukuleetera obubaka buno tusobole okubeera nga tukujjukiza. Enzikiriza eyo yonna ezeewunda obulamu bwo okutuusa olunaku olwaleero, ozze okaalakaala nayo mu bujjajja bwo. Enzikiriza eyo gy'ozze okaalakaala nayo etuuse ku mutendera okusobola okubeera nga ogikwasa Katonda akutuddemu mu bulamu bwo, esobole okubeera nga egwa butaka. Weggyemu enzikiriza zonna ez'obulimba ezizze zikusigibwamu. Okitegera? Omwagalwa, wandigamba nti kikeerezi, naye omwagalwa tekiri kikeerezi. Manya nti oyagalwa. Kino tekitegeeza nti Katonda taliiwo. Naye Katonda obadde tomumanyi mu bulamu bwo. Obadde otonda ggwe kennyini ebintu by'otayagala nga tomanyi nti yeggwe Katonda w'olugendo lwo. Mu ngeri eno saba Katonda mu bulamu bwo asobole okubeera ng'ajja. Katonda waali era buli kiseera azze akulindirira. Katonda takulindirira kubeera ng'osooka kumala kuyita mu kiwonvu eky'amaziga, nedda. Si bwe kiri. Katonda takikkiriza kubeerawo. Naye ebiseera bibeerawo ku lwa ggwe nga ggwe w'oba osazeewo. Ebiseera ebisinga weebuuza nti Katonda tali mu bulamu bwo, naye nga kisoboka omwagalwa, kubanga singa tali mu bulamu bwo tewandibadde mulamu. Mutegeere ensobi eno. Mutambuze obulamu bwammwe nga mukulaakulana bumu wamu ne Katonda, nga temuyina bulumi. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nga muva mu bulamu obw'okubonaabona. Kibayamba okusobola okubeera nga mufuuka bakama b'obulamu bwammwe nga muyita era nga mukozesa Katonda abatuddemu. Abaagalwa, eddemeezi lyammwe lituukiridde mu kkubo ery'obwakatonda abatuddemu. Tusigadde ffe abaduumizi ab'amayembe ag'awamu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.